Yes, Kul PROJOURN Media, ebigambo by'omukyala Betty ate Olive Kamya ng'essaawa zino ye Inspector General of Government, ebigambo byagambye ababaka nti bonna batunulemu era beetegereze ani chief ow'okulya enguzi mu ggwanga erya Uganda ate era ani abikkirira abali b'enguzi mu ggwanga erya Uganda naye ng'ate mwatu ebigambo bino byonna bitunulidde omukulu General y'oweriti wabura Museveni era mu mbeera eyo essaawa zino omukyala oyo ow'enjogerera obulamu bwe buli mu matigga kubanga ebigambo byayogedde ng'ate mwatu omanyi nti wabula aba ayagala omuntu ensobi zonna we zibaawo oziteekenge oleme ate kumutunuzaamu mudumo gwa mundu nga Betty Kamya kye yakoze olunaku olw'eggulo era mu mbeera eyo omukulu ono si musanyufu n'enkola ya Betty Olive Kamya era nga ffena tumanyi nti essaawa zino omukyala ono bandi mujja kwekyo ekifo waba tebakimujjeeko ayina okwegendereza obulamu bwe kubanga bano abasajja ebintu bye balimu bali siriyasi ate tebasaaga oyinza okwekanga ng'omukyala ono bamumizizza omusu lwakuvaayo n'ayogera amazima n'atabikkirira. Gavumenti ya Tibwabulwa ezimbiddwa ku bulimba na kukweka bintu omuntu n'akifiiramu kati nga wala speaker Anita Among ayina byafiiramu naye ng'amazima naye agamanyi. So ye Olive Kamya yagambye nedda nze kangambe ensi ekituufu ani akulira bali b'enguzi byonna bikolebwa naye ng'ekituufu buli omu abeera akimanyi. PROJOURN Media omupya subscribing.